Mikwano gyange abaagalwa abali eyo mbalamusizzaako nnyo nga nzisenga Namazzi. Nga bulijjo mikwano nkomyewo ku nsonga zaffe. Nabagamba ndi wa kunoonya buli wamu tusobole okulaba nga tukomyawo essanyu mu maka gaffe. Ensonga ezo bannange muzitwale nti nkulu nnyo, mulayikinge nga muscribinga bannange, tweyongere okumanya n'okutegeera. Abaami leero nzizeko mmwe. Abaami bankubira amasimu baŋŋamba bannange senga mazina mukyala wange ebbanga naye simulabangako ng'amala. Bannange okumala tukkirize tugaane teri muntu atamala, teri muntu atayagala kumala, teri muntu atanyumirwa ng'amala. Kaakati olwaleero njagala okulagirira abaami baffe ewatuufu awayinza okutumaza. Omwami mwagala nnyo okuyingira munda ne muyingira munda ne mukoona munda ne mulemezaako. Naye sooka obuuze omukyala wo w'enkoona weewo. Mubuuze bannange ebintu bino etukola mu muzannyo tunyumye, tetusirika busirisi, tunyumye twebuuze ndi wa oli bulungi kiri kitya. Omwami nga tonnaba kutandika mukyala wo kumuyingira munda sooka omubeere ku ngulu. Abaami mululunka luyingira munda naye ku ngulu wano weewava ensiguko y'okwagala kwonna ku mukyala. Mubeere ku ngulu, nyigiriza, kuutiiza, gwe bikole byonna obimaleyo paka bw'anaakuyita akugambe taata gundi nfa. Bw'otuuka eyo bw'otuuka mweyo embeera ng'omulaba naye afuukuuse. Abakyala tufuukuuka nga tugenda okubeera nga tutuuka obwagazi nga bulinnye. Bakyala awantu awo mutegeerawo bulungi nnyo. Omwami mumubuulire nti kati kyetaagisa okunnyingira oba tekinnaba. Bw'aba ng'ayingira nawe omukyala kyusaamu. Owulira tonnaba kukyamuka bulungi ate omwami alulunka naye ayagala kuyingira. Awantu awo wabeerawo amaddu mangi nnyo ye g'aba awulira. Kyusaamu mukookoonye musaalize beera ng'ocyangacyanga paka naye bw'onajja. Abakyala tetwekonya. Twebeereremu naffe tube nga tufunamu. Abaami batufunamu nnyo kuba bo bamaliriza buli lwe batambudde batuuka ku lusozi batuuka ku ntikko. Naye n'obeera n'omwami wo n'omala omwezi n'okwata omulala n'okwata ogwokubiri ekivaamu ng'ogenda ogwa ku kabooda kakulimbyelimbye. Baakatumye kuleetera bintu waka kakulimbyelimbye kakutuusizza ku lusozi taata w'abaana gy'atatuuka. Mikwano abakyala tulagirire abaami baffe nti weewano ewatuufu kati yita wano lino ekkoona livuge bw'oti kati kola bw'oti paka nga tutuuse. Mikwano gyange mbaagala nnyo.